Ate bwa abalimi ebikajjo mu ggwanga baagala gavumenti ereete etteeka erikugira aba investors okulima ebikajjo kusigalire eri bannansi bokka nga bo basigale kukola sukaali yekka. Era bano baagala gavumenti ebayambeko mu kutandikawo ekyuma kya bannansi nga bino byakulungamya ku bbeeyi y'ebikajjo awamu ne sukaali. Mu kiseera kino ng'eggwanga liri mu katuuka bbeeyi ya sukaali erinnya buli lukya nga kino kiva ku bbula ly'ebikajjo okwetoloola eggwanga wano abalimi baabyo bawabudde gavumenti ya kuno ku kyekirina okukolebwa okulaba ng'ebbeeyi y'ebikajjo ne sukaali erungamizibwa. Kati bano baagala gavumenti ereete etteeka erikugira abainvesita okulima ebikajjo kisigale eri bannansi bo bamusigansimbi basigale mu gwakukola sukaali yekka. Kitwagala bano kye baba batandikireko okujjawo zoning kuba zoning ebyo etukosa tuba tetusobola kuwenze bwe bandi miti na nina ebikajjo eka busoka mba sisobola kubijjayo bireeta ebenga ya marogozi kitwaga tube n'ekyuma ekyaffe kwebwe tuba na bingi naye ng'okubitwala paka bongedde kondi zi banka zisusa okuwamba ebintu byabwe bwe batone balajanya gavumenti ya kuno okulaba ng'eteeka ensimbi mu bibiina by'obwegasi eby'abalimi basobole okwewola ku nsimbi zibataase ku zi banka eziwawa ebintu byabwe. Gavumenti etuyambe okungaffe abantu bannayuganda tugulewo ekyuma ky'ebikajjo nga kyaffe abalimi okwogera bino babadde balonda obukulembeze bw'ekibiina ekibagatta mu Greta Mukono Kimukono Sugarcane Outgrowers Cooperative ng'okulonda okubadde ku kitebe ky'eggombolola e Kawolo. Bwana Wafula Abdalla afunye obululu 3 ogataka akakene bwero bulumeka. Katerevu Julius nga yawangudde obwa ssente bw'ekibiina alambuludde bw'ati ku nsonga eno. Omwaka gongo gusooka twagala okulwana okulaba nti tubeera n'endagaano etegeerekeka gye tumirako ebikajjo ng'abalimi b'ebikajjo. Kibiina ekali mukulembeze kikaluba ne mu kuwandiika ebbaluwa tobaana kuwaja addressing onoogiwandiika otyo n'owandiikira abantu bonna teri openi abaganda nga bagamba nti ekiru kitwala omunaku. Ivan Lubega yakusakidde eggulu erino lwa Bukedde TV. Ali ku Bukedde TV wano tukulamusizaako ne tukwebaza okubeera ng'otwaba gano ge gataliko mutuntu nga gabi ya mizanyo yenze mpaji Faridi. Nga tutandikiddeko mu mpaka za World Cup ezigenda maaso.